Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba leero bino binjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryazinywa nze sebaka nyabo osanira nkusanira omukwano gw'omungi tompimira Benonga ninda linda simanyi kyolowooza ng'olutokuta omukwano kale kunsuza sewasenga nonya tulo kale tomanyi kyonkola nze omwana w'abandi kale kanisobwale lwakagoba kako kale Sondo tulane tumbulanga ninda linda omulungi okome weno omutima nga gugundagunda mbera nkumisinga olusinga ndowooza nti oba oneerabidde njagala ndaga omukwano kano kose baby beera kumpi wano wendi sembera yanguwa eno gyendi mbera nonga ninda linda simanyi kyolowooza ng'olutokuta omukwano kale kunsuza sewasenga nonya tulo kale tomanyi kyonkola nze omwana w'abandi kale kanisobwale lwakagoba kako kale kyuzi omutwe gwanuma nenkende omusawo ampe penkiina byagana nebirowooza nti bandoga nomba surprise wenalaba essimu ng'okubye nenzikakana nenkizuula mu bulamu bwange kwetagala yegwe nzikakanya wamalamu ekyekyo saagala nkusubwe yadde n'akatikitiki mukwano mbeera nonga nindalinda simanyi kyolowooza ng'olutokuta omukwano kale kunsuza sewasenga nonya tulo kale tomanyi kyonkola nze omwana w'abandi kale kanisobwale lwakagoba kako kale osanira nkusanira omukwano gw'omungi tompimira osanira nkusanira omukwano gw'omungi tompimira njagala ndaga omukwano kano kose baby beera kumpi wano wendi sembera yanguwa eno gyendi mbeera nonga ninda linda simanyi kyolowooza ng'olutokuta omukwano kale kunsuza sewasenga nonya tulo kale tomanyi kyo Mwalize etulyoka ne tujja ate kati ku reception eyabadde ku beach era emunyonyo eno bagiyita beach wedding era nga decoration waabwe yabadde mu colors ziri bright nga nnungi setting yabadde nnungi high table nga nnungi byonna nga biraga nti omukolo gwa bbeeyi mukane bali kwera nga kyali mukulaba Delta TV tukole tuli wano ku reception emunyonyo era nga ladies and gentlemen nayambazibwa City Bridals yeyambaza n'omugole yeyambaza aba maids abanyumyenyo omusoke mutupozingiremu ne Metron musike ziri embi ngamba zipozi Metron ngomanyo pozinga Banange, hi girls. Hi Sharita. You look so beautiful. Thank you. Nyasinza nyuma. Mugole. Kati ani addako ku mbaga? Nze definitely me. Nalonde ekimuli nze yakibase. Petron, bakuyita ani mukwano? Amanya gange nze mukyala Karuhanga Olivia Nsenge.
baako bakabogamba omugole ndudde naye myaka kumpi 2. I'm so glad atuuse ku buwanguzi. Mukama tumwebaza ayongera okubeera sweet little girl. We've always known we love you, Patience. kakati mwami byalo muweerezeyo naye. Mr. Kahanga, I love you so much and you know it. Sweet and Patience, I'm so happy for you. You've been so smart and I wish you well in your marriage. It's a new beginning. I hope you enjoy. I know you're enjoying my dad. Yeah, and I am next. And I am next. I'm next online. So soon. Yeah. Abagole, I love you so much. I just wish you a happy marriage. Yeah, Abagole banange, I just wish you the best. Kubanga, I know I have seen them from behind and it's just the perfect couple. Kale mukwano tuva ku Delta TV tugenda nenya n'abagole baffe nkwagala nnyo. Nklaba Delta TV abagole baffe bamaze kubeera nga batuuka ku reception nungi, reception yenyumye. Jukira nti omugole yakolebwa ko Charitas Clinic ne bamezi bonna banyumye nnyo. City Bridals yamwambaza kakati wano kyennengera oba ndabo basiraba. I just don't know. Hi girls. Kambalumbe omanyi nti omwami yeevugidde mukyala we yamugambye ngenda kuvuga for the rest of your life. Banange, congratulations. Yes. You're still looking beautiful and fresh. Thank you so much. Wamulabyeko. Oh no. Bangambi wano wakati tukebere olabo bagwe bakuwaddeyo nengira akatimba bwenti. Enzo kulabanga ngaye n'okusingawo. Obadde owulira ngu oyagala mugamba ki first time omulabye? Obuli enjoka wali enjoka zikwetokoseeko muli. Nga siru butole lukuluma naye enjoka zigera ziti. Wow, ekyo kitegeera ekyo. How are you feeling, Banang? So good. We are feeling so great. God has really done it for us. It is perfect. Yes, it's really perfect. Owulira otya ng'omwami akuvuga. Mpulira bulungi. Mwebaze mugambe thank you for driving. Kwata wasinga okusanyula. Thank you, my heart. Lwaki okutte kutu? Kwe kusinga okunsanyusa. Tubadde mwenna bbanga kisebu. Tubadde ffenna emyaka tugenda kuweza 10. Ye. Kimanyi tubadde tukandaliridde ggwe. Lwaki naye lwaki? Omanyi kwabuzabuza kuno naye era sebo omala n'okola ki n'okomawo. But anyway, it's been close to 10 years now. Tukuliridde gundi nno. Tukuze. Ate munaye mwekuuma ate muli bato. Kikikoze mutya. Kashi n'obwana bwe bonna. Abaana bali bameka? Abaana tulina 3. Tetukoze omulimu. Wazaako. Kalina okuddako. Wewerere mugaye gwe nkwongera gwe abaana. Baba kyakoba ninze kyenkoba. Kakati mukwanani asinga okwagala munne right now? Nyenze. Alinga atawulidde. Njiramu okabuuza. Ani asinga okwagala munne mu kaseera kano? Asooka ogamba nze nga yasinga. Ani asinga okwagala munne? Nyenze. Tulage ate tunaddawo. Naye mutunuulire sebo mugambe kikuli. Mukyala Kakande. I'm so glad this day has come to pass and I love you so much and I will always cherish you. Muddemu mukwano mwami Kakande. Muddemu bambi. Nange nkwagala nnyo mwami wange. You're the only hunk I've ever come across. Yes. Kayimba kiko wabadde yagala omuyimbira. Obadde olina kayimba kali mu saloon ng'owulira okagala okamuyimbira. Right now, show him on. Mulageeko. My one and only lover. Nobody. Ani akayimba oba kako wakayize? Cindy. Kakati nawe muweereze.
Kwasa tondo lonte kwasa terenderende kwasa. Okulimba gwe guys si kwangu. Mwebaze ku bantu tubaleke babe. Baleke babalinda. Twagala okwebaza mikwano gyaffe tutandikire kubali ayibunayira nsoko kwebaza Fifi ka sister kai ka sweet sister kai ka Fifi. Oji wange. Fifi oji wali wano tune Sharita Fifi ondaba. Twagala okwebaza brother wange Henry Uli awa Gloria. Bona Gross Gloria Mugabe. My younger brother, my younger sister. Twagala okwebaza abasumba baffe bannanga batusabidde. We thank God for this weather. We thank God for their prayers. Nyebaza omukyala wange emyaka eno mwenda. For you I am going to. For you. Muddayo mwane muni. Okitegeera. Mugenda wanaye. Hanemuni. Twagala kubba bigezo gwe. Kale kakasi. Tugenda Bahamas. Kale Sharita's Hair Clinic ekozeko etya? Sharita's Hair Clinic nungi eri spacious, temuli kavuyo, temuli kerere, bakukolako ng'oli seto ate bankozeeko ebyenjagala byonna. Mbebaza Sharita's Salon. Mwenna abagole mugende mu Sharita's Salon. Weddeyo biweddeyo mukwano bye mwagala okwogera ne mwana gwe bavuze. Bambuze bakuyuki. Avuga bulungi. Kati gamba abantu banaye wuyo bamututte era nga bunaye kigenda kubeera nga tunyumirwa reception. Kakati emmotoka eyo nga bw'ogira bwegenda UBA open roof convertible ng'omwami bwavuze mukyala we bagenda kubeera bagenda paka ku reception eri gyoyengera eno kye bakoze kye bayita beach wedding nga ne kakalas ze bakozeseza zize ziri relaxing ezaba corporate ez'abantu abalina essente bannange mwami n'omukyala bakakande nga mukakoze kigenda bagoberera tulabe waje kinagwero kyali mukulaba Delta TV kukwanjira n'embaga bampita Sharita's Hair Clinic yenkolako.
okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo